Ekijjo basaba omwaka guno omwezi gwa Ramadan tubasabe ng'owooli wano abakozi abasiraamu okubakendeeza ku budde bayinza okunnyukira basobole okuddayo amangu okuteekerateekera oba okusiibuluka n'abantu baabwe. Ramadan ebeera mu binene ebitali bya myezi mirala. Weba okalawisa akabaweebwa nago tusaba mukateeko nti ngaye mutadde wana waffe muga nti abantu bano mulimu obutunda mulimu bino mulimuli muga nti gina emitwalo abiri olwa Ramadan nagyo tujja bongeddemu mubere nga mutambula bulungi. Twebaza okubeera kutambula bulungi nga umma nammwe ate ne twebaza abali mu banka okubeera nga Haji Rashid yumu kubasaako emikono tukwebaza obwesiga obwo. Kyovalaba nti twasazeewo nga management olw'enkolagana ennungi ngaebage nti akuwagoowa ne tukubiriza abantu baffe okuba ku disitulikiti twale ku imaamu wansi ebbanka gye tulinamu kati obwesigwa obungi ye Central Bank tubakubiriza babeere nga baggulawo akawunti zaabwe mu banka eyo twongere okunyweza obumu nga omulaba engeri etambula nabo. Mpozi omugenyi ya Ramadan kye kiseera abasiraamu bwe balina okusaba bwe balina okwenenya balina okulaba nti bakola ebirungi okutoola zaka n'okulaba nti obulamu bwabwe butereezebwa era ankuutidde mbajjukize nti ekiseera ekya Ramadan manyi twakagwa mu mwezi ogwa Shaban nti omwezi ogwa Ramadan gwe mwezi ogwo gwe tulina okwetereeza nga tukolera jjana yaffe nga temutunuulidde biri ebya gavumenti naye nga mutunuulidde okwekulaakulanya buli twale buli muzikiti nga gulina buli masijidi yonna ebeere ne kasaako ebeere ne ka savings group tuyige okutereka ate bwe muba mutereka nga sente ffe tuzitereka temutereka mu bokisi mu kutiya oba emitwetwe oba treasurer n'azitwala ate ne zigenda mu zenva aa muzireeta mu banka ne tuzitereka bulungi. Egulire eryo.